Okay, mbalamusiza mwebele kubeerayo. Mwata ndiko olugero olugamba nti it will all end in tears. Kitufu, it all ended in tears. Omukulu amanyikiddwa nga Ashburg kato avuddeyo ayongera okuba nga akaba. Ekisooka ntegeddeko nti tachalina mmere. Asibirira ekyeggulo oba ekyemisana. Bw'ali ekyemisana, ekyeggulo tekibaawo. Bw'aba alidde ekyeggulo ekyemisana, asibirira mazzi n'ebisigadde. Mbuyempulira bivaayo sayidi zeyo nti embeera si nnungi. Bw'aba asazeewo okuwola obutagira, alya kusanga 12 awo. N'aba nga alidde ekyemisana n'ekyeggulo n'abigatta lumu. Ayadaba n'atandikirawo enkeera ye mukulu ono Ashburg kato. Ashburg kato avuddeyo n'agezaako kubanga awanjagira Bobi Wine. Awanjaga ayaayaana agamba nti agezezaako kukola kyonna ekisoboka atuuke ku Bobi Wine, agezaako okusaba buli kyetaagisa kyonna kyonna Bobi Wine amuyambe asobole okubaako w'abeera obulungi amusonyiwe ebintu biteere badde mbakolagane mbubiganye. Agamba all in vain, buli kimu kiremye. Agamba asaba Bobi Wine amusonyiwenga omuto, amusonyiwenga omutabani, amusonyiwenga ow'oluganda. Naye mbu buli kimu kiremye, akoze buli kisoboka, atumye ababaka, atambudde atusoko ne magere ku geeti n'alemwa okuyingira ng'omukulu tamutuukako. Bw'atyo kwe kusalawo n'amusomera essaala okuva mu kitabo ky'aba Ephesians chapter ey'okuna verse ya 3:2. N'amugamba nti bino bigamba nti forgive your brothers as God in Christ forgave your sins. Be kind to one another. Ndisonyiwanga banno nga lekanda bya kusonyiwa ebibyo era mbubeera wa kisa eri abantu abalala. Oyo ye mukulu Ashburg kato agambye Bobi Wine ndi munange nsaba onsonyiwe ebintu byansobako byantabukako. Nsonyiwa nga Katonda bw'ali kusonyiwa oba ne bwakusonyiwa ebibyo by'ojja okola. Onzikirize nziremu tukolagane. Abamu mwinza kwanga omulembe gwo tegumanyi, temugumanyi ogw'omulenzi Ashburg kato. Ashburg kato yali omu ku basajja ba Bobi Wine bankwatangabo wali ku kido. Era singa baasigala kye kimu n'atamuvaamu ku muli amulu kwe kukkirira eri wansi kwefula big fish, Ashburg kato yandibadde y'omu ku bavubuka abandibadde makkati mu struggle. Era ekifo kye yali best blogger wa NRM wa Bobi Wine. Wabula oluvannyuma bwe yakyankana nabo n'addukira erimu ye wali essanyu lyalabye n'ebirala n'ebirala. Of course yafuna byafuna naye oluvannyuma etended in tears. Omukulu oyo ekisooka following ye yagwa ku Facebook, akawunti ze baazigala bamuripooti nga mukolako ebintu bingi ogenda okumaliza ng'omukulu Ashburg kato ekyo nekimulemeredde. So nga ate yali darling ng'ensi emwagala abantu bamwagala, yali afunanga kitono naye yali akifuna lubeerera. Wabula oluvannyuma yamala yalimu okumanya w'alina okujja n'ajjagala n'akuba ekinene n'akifuna. Wabula ate naba nga yetemeddeko ettaka, tekyana kyayinza kubako kyaddamu kugamba bantu ne kyekisistinga. Kyano zonna zonna zaatwalibwa wabula gavumenti temuyambye kuzizza. Kati ali mukubaganya birowoozo kunoonya ngejjalira Bobi Wine asobola kubanga amusonyiwa naye mubiganye. Yeetonda agamba munsaba munsonyiwe. Luli yavaayo n'atwetondera bannayuganda fenna ku lw'ebyo ebyaliwo. Ku luno agamba nti anoonya Bobi Wine, Bobi Wine amubuze. Mwana tulaba naffe apata muli close tumunoonya n'atubula. Kati gwe yamuli close. Ekisoka kya byonna Ashburg abantu baamunyigiriza kiza gaana baamulaba ng'abaliddemu olukwe ku ssaawa esembayo we baali bamwetaagira ennyo. Ashburg we yagendera yaliwo ng'akola buli kimu ng'apostinga alwanira people power, naye bwe baatuuka kaseera baali bamwetaagira omukulu n'asalawo n'abakola ki n'abaddukako bannaffe aba opposition aba people power n'asalawo ayingire gavumenti. Naye okuva lyasala n'adda mu gavumenti ye yali entandikwa ye ey'okugwa. Abaana baamugambanga nti munnange ogenda okulya n'aba NRM musowaani emu naye aba ogenda kuba olya na misota. N'abagamba yaagenze eri gyalengedde obulamu era bamuwente 5 n'azibanja okumala emyezi 6 yamala kuva n'eyokubira nduulu ente ne bakoba zireeta. Naye mpulirako nti yafuna obwande 15 kwe yafuna ezaaza embira nnyina n'ebisigadde era obulamu ne butambula. Baali bamusuubiza okumuwa omusirikale n'ebyagenda okwasaganya omusirikale tamufunanga. Effect zaatandikira awo mpola mpola. Bana baamugambanga nti you're going to be used and dumped. Bwe gutyo bwe gwali. Naluddeko nakulu eggulu oba okwosejjo nga Bukyamani agamba nti munnange okuva kampeeni lwe zaggwa Museveni takyatuukikako. Abatuukikako muweeki? Twabagamba dda nti omulimu gwe yali abagaza gwaggwa. Yabavunza, yabasuula. Kalibu n'abali obayana byayi tebamukola ki? Tebamulaba. Bukyamani wano yali nga weyagalya olabira pulezidenti. Nega tokumula wako bulabi lutalo tochana na wenza mmoja
Ashburg alajanye Facebook Facebook teli anukula kumulanga gwe yembera jali mukati ali mukusaba bwenyi amusonyiwe Bobi talabikako agamba anonyezza Bobi buli wamu Bobi tamufuna kibiye byonna bigenda maaso banenze wa Emmanuel